Omukolo gw'okulaga Katikkiro Charles Peter Mayiga omutaka omubulukuse ow'ekika ky'emmamba Namakaka omutaka Gabunga aliziikwa mu biro ow'omulundi ogw'okutaano ogubadde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo nga gwetabiddwako abamasiga mu kika kino Semanobe akuuma olusozi Naggalabi Lugwana w'Empingu abazzukulu b'enkizo nga bakulembeddwamu omulabirizi w'emitiyana Right Reverend Salongo James Bukomeko wamu n'abantu abalala bangi. Tresimye nyo, olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe, tukikuumenga. Omukolo gw'okulaga Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga omutaka omujja w'ekika ky'emmamba Namakaka gukoleddwa Katikkiro w'ekika kino omutaka Kyobe Kyomubazzi Kaberenge wamu n'abamasiga okuva mu kika kino. Katikkiro kkiriza nkwanjulire jjajjaffe omubulukuse nga amannya ge ye Ziikwa Mubiru. Oluvannyuma lw'okwanjulibwa eri embuga omutaka Gabunga omubulukuse omutaka Mubiru Ziikwa ow'okutaano yeeyamye nga bw'agenda okulaganira wamu n'abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda wamu ne bazzukulu be mu kika kino. Ab'emmamba mwenna namwe mbalamusizzaako kosa n'Obuganda bonna awamu. Amannya nze Ziikwa Mubiru era nga nsanyuse nnyo okubeerana nammwe Ssaabasajja Kabaka wangale. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ayozaayozezza ab'ekika kino era wano uwasabidde abazzukulu mu kika kino okufaayo okuwagira ennyo jjajjaabwe Gabunga ono mbulukuse mu buli nteekateeka zonna ezitwala ekika mu maaso wamu n'okubagawo enkulaakulana ez'enjawulo ezikulaakulanya. N'olwekyo mbayozaayoza nnyo ab'emmamba okufuna owaakasolya omuggya. Kubiriza abamasiga abaana ba Gabunga, kubiriza n'ab'emituba abeetuukira baganda ba Gabunga okuwagira owaakasolya temumwesuluba bba, kubanga obukulembeze bwagalamu empagi zikwata ali waggulu. Ate nga bwe nabagamba ku lw'okutaano, tugoberera nnono embukulu bw'ebika, kubanga ennono yessemateeka wa Buganda. Mukuumaddamula wano w'asibiridde entanda omutaka Gabunga ng'ono omubulukuse okufaayo ennyo okusembeza bazzukulu be nga beebuuzaako ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku kika kyabwe okusobola okukiddukanya obulungi wamu n'okulaba nga byonna ebikolebwa mu kika kino bigoberera Ssemasonga ez'Obwakabaka. Oyinza kukulembera bantu bangi n'otaba na kitiibwa kinene, naye ekitiibwa gye kikoma n'ebisoomooza. Ekitiibwa gye kikoma n'ebisoomooza. Naye nze ndowooza bw'onoobawuliriza abazzukulu n'obawa okutu n'obeera kumpi nabo ne weebuuza ekirungi mukadde wo yakulekera abakuza, ekirungi mbamanyi bulungi, bamanyi nnyo ensonga z'ekika. Ye omutaka Gabunga omubuze abadde akulira ekika kino eky'emmamba Namakaka wakuterekebwa enkajja Sagala Buwaya ku lw'okusatu lwa ssabbiiti eno nga wetwogerera ng'emikolo egigenda kulemberwamu okumutereka gikyagendera ddala mu maaso e Sagala Buwaya. Karuna Kibule yabadde ku Delta TV Amasukkulumu.